ate ye mwatu omukulu Bobi Wine oluvanyuma olw'okuvaayo ate natabukira naddala ab'ekisinde ekya Nuupu kyatwala nga mu bukambwe obw'ekitalo yatabukidde abantu bano bwe yabadde wali e Kamocha ate bo aba NRM abajjeno yoweriti bwabura Museveni ate bo batandise okubitambuza nga omukulu Bobi Wine ate bwe yagobye ate leader of opposition amanyiddwa nga Mathias Mpuuga era mu kumala okumugoba ku PROJOURN media tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa update zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda nga bulijjo nagamba video sooka nga nogilikinga ate bw'oba omaze n'ogiwulira n'okommentinga endowooza yo ne ntumira ku baana abali wano e Dubai abali e Jordan abali e Qatar abali e Saudi Arabia Bahrain yonna gye musinzira ne mbagamba nti mwebale kubanga te ku mukutu kwe muli Bobi Wine okuvaayo ate n'atabukira ab'ekisinde ekya NUP n'abagamba nti omukulu Francis Zaake yavuddeyo n'abanga ate yeekalakasa ng'atadde embeera ku speaker oba ku deputy speaker Thomas Tayebwa naye nga mwe mutudde nga bakungu muli oyinza okugamba be bawamba si bantu bamwe omukulu Bobi Wine yadde mukambwe nnyo ku nsonga eyo era we byagudde matuga ba NRM ate mwatu ne batandika okutambuza olugambo ensi yonna ne bagamba nti ate ye Bobi Wine yatunulidde nnyo omukulu leader of opposition Mathias Mpuuga era nga kigambibwa okuba nti yamukutte ku nkoona era nga yawandikidde ne speaker Annet Among ebankaluwa emugoba naddala ave kubwa leader of opposition Mathias Mpuuga era nga agenda mu replacing n'omukulu Francis Zaake naye bino byonna nga NRM ekyabitambuza ate ye wavudde SG oba muyite secretary general owa Nuupu Lewis Rubongoya natandika okunnyonnyola ekituufu bwavuddeyo n'agamba nti ebyo byonna ebitambula tebiina makulu era ezo allegations si ntuufu Bobi Wine tannakolako kintu ng'ekyo abo ba NRM be bagezaako okutambuza ebintu byabwe era balina bye beenoonyeza baagala kuteekawo njawukana mu kibiina kino so yoyo omukulu Bobi Wine ate ne ku nsonga y'okubanga aba NRM badde batandise okubitambuza nga bwe appointing Zaake okubeera ate leader of opposition ng'amaze okwata Mathias Mpuuga ku nkoona. PROJOURN media likinga commentinga era subscribing.